Awo weewaawo katweyongereyo tubambage ku nsonga y'okwebaza okw'Omuganda okw'ennono. Omanyi bw'oli ow'ensekwa ate oba osigalidde kimu kufuna kapapajjo ka mbubbu osobole okubeera ng'osokoola ate obulaaliro. Otegedde? Omanyi bwantuyiza dda bw'asiba ebibye ggwe tomanya abakopi nnyama ya butuuliro kubanga buli lw'etuula bw'oti ggwe oluba okutuula nga yo ate enyanyaagala. Eee bwe bityo bwe bibeera. Twagala okulaba enneebaza eyo ey'Omuganda gye tulabye waggulu awo abalasangeye ebisoko ebyo kye tuba tugamba nti ow'enkajja ow'ennakatu ensibuko yaabyo eviira ddala mu byafaayo eby'abazzukulu ba Gabunga ab'emmamba be njogerako. Ab'emmamba bano emmamba emanyiddwa nga emmamba Namakaka, emmamba Namakaka. Kale nno okutegeera ebisoko ebyo tuba tulina ate okwekaliriza ebyafaayo by'emmamba okusobola okumanya n'ebisoko ebyo. Kale ggwe ow'emmamba eyawasa mu b'emmamba naawe alina oba mukwano gwo wa mmamba ebyafaayo bino obyetaaga okubimanya. Obimanye kubanga bikulu bikulu nnyo bikulu ddala munnange bya muwendo nga amayinja ga limansi. Ntudde naawe ekkalira eyo nze Munnabusiro kansumulule entikkwa ku mugomba. Weewaawo tukyali butoola ate bw'olaba embwa eri omwana gwayo ng'omanya nti ogw'emmangala teguuyite. Nkyakwatidde ddala munnange omutawu okubeera ng'ate nzikirira mu kyanaamirira. Siikulwiseeyo oba okulwayo ng'omuweesi ayota omuliro wamma ggwe nga ate omuwuulu ayota omwezi. Tukyali ku, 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 tukyali mu kusala empenda tulabe bano ab'emmamba ebyafaayo biraga nti nno basibuka mu jjajjaabwe ekiwutta kyasooka. Kyokka enjawukana we ziri nti abamu bagamba nti bo baava mu jjajjaabwe Ndiira. Wabula ffe nga abasomi b'ebyafaayo era ababinoonyerezaako ennyo twakizuula nti Nankere Kiwutta kyasooka yali mutaka wa dda nnyo mu Buganda y'ensonga lwaki alina n'emirimu gy'akola ku Kabaka nga gyo mitongole ddala ddala ate Gabunga gy'atakola. Kale nno katulabe ku Ndiira. Eeh katulabe Ndiira ono engeri gye ye gye yagundiirira mu Buganda. Ndiira ono yagundiira atya mu Buganda? Baakyogerako nnyini baakiraba nti kiseke kya munyumya kijjula malusu. Kale na bwe gutyo sijja kutya kuganga kaduudu mu liiso lya Kisobusungu. Ndaba bagamba era nti eyeweza omumba gwe bazikuba. Ate nga n'omutongole bikya bya nkoko munnange, mutongole bikya bya mbuzi munnange tebisibwamu muguwa. Kale nno katubambage nga tulaba ebika ekika kino eky'emmamba ebyafaayo byakyo ebyafaayo byakyo naddala ekika kiri kye njogeddeko eky'abazzukulu ba Gabunga ekika eky'emmamba Namakaka. Kubanga zino abasinga tebazaawula tulina Kakoboza ne Namakaka. Kati Kakoboza ye ya Nankere abo babeera bazzukulu ba Nankere kati Namakaka ye ya Gabunga abo bazzukulu ba Gabunga. Otegedde. Akabbiro ka bano bazzukulu ba Gabunga guba muguya era omuguya kabeera kabamba nga kato. Kasinga nnyo okubeera mu mazzi amangi naddala nga bw'olaba amazzi ag'emigga. Akabamba ako kabeeramu nnyo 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 nnyo. Ndiira ye yava Masaaba mu Bugishu era bw'atyo n'agenda e Kirinnya okumpi n'e Jjinja eri mu Bwakyabazinga obw'e Busoga era e Kirinnya eyo Ndiira gye yafiira. Kale bwe yamala okufa omwana we Mubiru n'amusikira. Mubiru gwe njogerako ate naye bwe yamala okusikira kitaawe n'agenda e Kirinnya n'abaana be n'agenda eyo e Bumogera okumpi ne Kisuumu. E Kisuumu ne babeera eyo okumala akaseera ku busenze gye baali basenze. Kale bwe baali nga bali e Bumogera, Mubiru n'abaana be baakolanga emirimu emiyitirivu egy'oku nnyanja. Okwo ndowooza kuba kuvuba, buli omu omulasanga eyakenzeewo kuba kuvuba. Naye n'okuweesa kuba baaweesanga embazzi olw'ensonga nti nno ku lubalama lw'ennyanja amayinja agaweesebwamu baagafunanga oba kaŋŋambe baayanguyirwanga okugafuna kwabanga wamma kutikka butissi mulalu ssanja okubagamba okufuna amayinja ago nga bagafunira ddala mangu ddala okubeera ng'ate baweesa nga kaakati nno bagamba ekiriyombya gannambaga nga nnabwana abuze naye gamba munno nti ate endiira ekula tolaba nga tulaba ku ndiira n'abendaaye ate endiira ekula ekula etya weebuuze nti ate munnabusiro agamba endiira ekula ekula etya bano abaali bagenze ku busenze eri e Bumogera munnange omulenzi omu gwe baasanga ku busenze ng'agenda yeeyazika embazzi ku mutabani wa Mubiru. Eyali agenze okutema emirindi munnange asobole okubeera ng'ate akola amagala ag'okuvubisa bwe yali atema emirindi embazzi nga temusimattuka n'egwa mu nnyanja ate n'ebulira omwo kuba embazzi bw'eba egudde mu nnyanja ate mu mazzi ag'ennyanja akabi kaba kaanyizza ogenda kuginoonya otya Jjukira omugagga tabaamu mwoyo munange ennyanja tezza mpiso naye ku luno n'embazzi teyagizza teyagizza bwe yagimira era omuvubuka ono eyeeyazika ku mutabani wa Mubiru n'alyoka atunula ga mmyansa ng'omufumbo amira agookya n'alyoka atunula bikalu bitaaka ng'ejjinja ate ery'omu kyoto obitunuulira naye nga tebyaka naye nga biri mu kyoto ng'atunula bikalu bitaaka nga jjinja lya mu kyoto nga yeebuuza kiki ky'anazzaako olw'okubeera ng'embazzi yamusimattuka ate n'egwa mu nnyanja otegedde.